Waliwo ekigambo kye muzze muli abaasomako muna bakisoma. Waliwo ekigambo kye bayita Scramble of Africa ne Partition of Africa. The Partition of Africa ye muzungu yasanga oluka lwa Africa luna luli wamu. N'agenda nga lutematemamu ebitundu n'abituma amawanga gayagala. Era nituma nga tulina borders okugenda mu nsi ndala ofuna ki? Ofuna visa. Waliwo enteekateeka namutayika yo city baabulwa ne banyarwanda banne akakundi k'Abanyarwanda abamu ngayika yakakulira. Akagala okukola ekigambo kye tuyita partitioning of Buganda okutematema mu Buganda okujawula ofi esigale nga teriiwo. Mwenna basomyeko mbabudde muwasome kintu kiba The Scramble of Africa oba Partition of Africa. Bwe ngamba ekigambo partition kitegeeza okutematema okwawula kubanga Africa kyali kibangirizi kimu. Ng'osobola okutambula n'ovene mbigere byakyo n'otuuka waggulu waakyo nga teryakutteko. Naye omuzungu bwe yajja n'atandika jawula munaga nti bano mubeere wano bano mubeere wano bano mubeere. Kadde Museveni alina ekintu ekiwandiike kyemutamanyi nga baakikola bakiyita Partition of Buganda. Partition of Buganda etemu progress era etambula. Bagikoze batya? Partition of Buganda Museveni addidde abanyarwanda bajje Burundi, bajje Tanzania, bajje Congo ne bajje e Rwanda. N'abayingiza mu bitundu bisinga obungi by'Abaganda bateeka ku mataka ne babeerako. We twogerera batandise okutemaatemako ebitundu nga babijja ku Buganda era nga batandise okukikola. Nga we twogera olwaliro ku bujulizi obulabiseewo nga n'ekitundu kye tuyita Rakai nakyo Museveni ali mu nteekateeka ekikwata kiteme ku Buganda akizze kwa nkole. Mwalabye ekitundu ekiri ekusaza lya Kabaka ery'ekkochi. Already ye nga kwe bayita Ssaabakooki yagambye nti agenda kwejja ku Buganda yakole ebikemi already bibataddewo n'amateeka agage. Naye njagala kumubuuza Ssebusirwanjoka ezitanyinizo nti ye bw'anaafa ziniyala ludda wa wenkubulizaawo. Mukulu Kamuswaga, bw'ogamba nti ovudde ku Buganda ogenze okoze obwakabaka obwo bw'ekkochi. Onobo surumbo ve coaching oddawa onobo darwanda onobo dambala atobo ino kudda mu Buganda kozesa common sense bali nako kozesa Kamuswaga kozesa common sense oli musajja mukulu bwono bango gati katize saze ko coach ne tongode wakabaka mu Buganda onobo chimayo chijoganti obayisazeeko atenga mu Buganda ye saint ya bulichimu kati mukulu Kamuswaga yeyita kabaka we coach tuuza wanse ngalabiyo okiro kimoso kolowoze nti akukozesa sayo na agenda kitoke myaka ali mujja akawungezi Museveni ali mujja akawungezi agenda kati guyani baddabira ono gati wasikira bajjajjabo nga bakola endagaano ne Buganda okuba nti basa kimu golo okuba nti bakozesa ngo ina windows omutono nga ne lwa mutotegeera gwe n'osala ogenti ngenda kwawula ku Buganda ngende coach gakubugumye bino bakozesa Museveni ali myaka gya akawungezi sayo na agenda mugenda sigala one mujja kifuwanga mukiza munda kati tandise bwete akafana nyika no jagara kabara ga mukarabe bulungi nyo nga sina genda kola kila mukarabe bulungi nyo ngenda kabasomera message eriko akafana nyika nyi statement ya ifrumie nga abasajja abanya Rwanda bita abanyankole batesezza era ne bayisa resolution ekitundu kye bayita Rakai bakisaleko kidde ku bwankole ekyo tuyita partition of what of Buganda batandise bwe bati basentebe abamagombolola agakola Rakai mu district abegattira mu mukago ogwawe ogwa lakora ngabali bali nako omubaka wobuyumba county Amos Mandela bamaze okubaga ekiwandiiko ekisaba Rakai district ye kutule ku Central Region oba ku Buganda edizibwe ku kitundu kye bayita Western Region that is Ankole oba giyite Ankole Region. Bano bagamba nti Rakai esingamu bwogera lulimi lunyankole nga kino kijja kubanguyiza mu mpeereza yaabwe singa eba egattiddwa ku Ankole kye tuyita partitioning of Buganda kubanzina bagaze najjano kusomesa nabategeeza bintu bino mukitegedde bulungi kati ono bw'aleeta abanyarwanda okuva n'abaliwo mu disitulikiti esinga obungi ne bafuna common language oba olunaku olulimi lwogera olumu ono ye Museveni bwongowe alowooza nti abantu abali mu kitundu ekyo basobola okwetwala ne bafuuka ekitundu ekyo tebakitutta okukijja kuba nannyini kyo mudde bulungi kati bano bonna abaga nti banyankole bano si banyankole nabagamba abanyankole oligiro wetwogerera basigala ebitundu 4 ku 5 ku buli 10 ebitundu 6 mu 5 ku buli 10 bonna banyarwanda
kati manaba sajja bula abantu bonna banobo ndabanya Rwanda tekuli mukutekuli munyankole kuno tekuli munyankole abantu dine bakole kibage echo tekuli munyankole banobo ndabanya Rwanda kati badile mulize statement bulungi bagambi mukiri kye basomesezza basentebe abamba gombola agakolla kai district abegattira mukago gwabwe ogwa lakola ngabali ngabayambi wako ombaka wa ombaka wabu yamba county Amos Mandela bamaze okubaga ekiwandiiko ekisabaraka district ye kutule ku Buganda edizibwe western region 80 bwa ankole bano bagamba anti lakai esingamu abogero limi olunyankole ekyo kikyamu bano banyarwanda omunyankole oligino amanyi wakoma amanyi wasibuka era tayina lutalo na Muganda tayina lutalo na kitundu kyonna bano banyarwanda era nga kino kijja kuba kibanguyiza empereza zaabwe singa eba egattiddwa ku Ankole region kino kye mbagambye kibayita partition of Buganda mujukire saidize kayunga bachikola saidize rwole wala muchikola saidizo ze mubende bali muchikola baji partitioninga bulungi nyo njala kubuza omuntu ali wale ina chichi cho igambi tu bino wamanga ero tegeyo tia kati ngenze maso njala kubaza abachara na abami mwena abawanga le mugwanga lya America na dada mchituli chivaita Boston namwe abasobodde okutindi gengendo kuva ewala jimu asobodde okuva ne musobola okujja okubeera ewamu okukolesa okumukwekalakasa okwemerebe kwabaddeyo nga mwekalakasa kulwa eddembe lya Ssaabasajja Kabaka okuba nti afuna obujjanja mu ggwanga lya Amerika nga nenda bugisimufungiza bajjabo ne basibo njalo bebaza nnyo mwenda nabakulembeza mu basobola okukola omulimu ogula kuba nti badde siriiwo okubebaza mwebale nnyo omulimu omulungi ku makozi gotteno mwebale kuwoma bulungi mu nyambala n'ebigambo ku byambazo bulungi mwebale nnyo mubalire ddala era tusaba mugende maaso n'omulimu ogwo naye nga mazo okubebaza njala bategeeza nti Slivia Najinda Nabagereka wa Uganda ntegezeddwa kuti ayinza okuba nti atuuse mu ggwanga lya Amerika mu kitundu kya Boston naye njala bategeeza nti omukolo ogwonna gwateekeddwa kibiina kya National Resistance Movement era nga tukimanyi bulungi nnyo nti n'ekisakate kino sente zimu zibadde kiddukanye zibadde ziva mu State House kati abakulu bonna abategese ekisakate kino wange ogamba nti owagira ekyukakyuka ate otwala omwana mu kisakate kino omala biseera ate nga twali tugambye nti omukyala oyo okujjaeyo ateekeddwa okuba ng'alese oba nga zze n'empologoma yaffe efula obujjanjabi kyansonyi nti naawe n'obanga olina ekisibo ky'enkoko enkoko zo ne zifunamu kamunguluzi wadde oba olina omukolo gw'embaga gwe bakuyiseeko tosobola kufuna maanyi gasobola kugenda ku mukolo gwa mbaga oleke enkoko zo nga zifa mu kisibo kyo era olina bagamba mukolo gusaziza mu kubanga n'ebizibo byenkutte ekyewuunyisa mu kyo nti Nabagereka bw'abanga asobola okuva n'aleka empologoma yaffe n'agenda ku mukolo nga guno ogw'ekisakaate chikula za luda wa ngara soka bazayo katono chetuita flashback muzungule olutambi muluzeke mabega mukasena kano akaka fandali nge dagyo mukadde mutware emyaka 10 emabega mujize mabega 10 mabega buchanga Ssaabasajja Kabaka abera kuna mulondo ne mayigo okujja tewabadde wonyo bwetaavu bwannaabagereka n'ebisakaate kubeera mu diaspora kye kisooka tewabadde obwetaavu bwa nkuŋŋaana zonna zeetaagisa mayiga agenda bitala w'amayanja olw'okuba nti bano abantu balina ekintu kye bavuga okulaga bannayuganda nti buli kimu kiri mu nteeko nga baagala kutta empologoma silentiri oba mu kimpowoozi batandise okusindiikiriza abantu bano okujja okulaga abantu abali mu diaspora nti empologoma eri mu mbeera nnungi n'obuganda buladde naye mwenna mwairabiddeko n'agamu abiri agabadde tegawumbiddwa ku lunaku olw'e Sunday mu lubiri mmeko ng'empologoma bw'efaanana omuntu eyasomako kye tuyita psychology n'okuba nti okozesa obwongo bwo okutunuulira omuntu mu mbeera ze mwaba afaanana n'atunula n'enjogera n'ebikolwa bye otegera nti waliwo ekitali kituufu wasanja kalo kyalisipita mayigaga mulenge gyessaawongo ku lunaku lwagamba nti ogenda kuteekayo amatikkira ago twamanyako nti kaadi wagabangabe ereze mu zaatuddwa ne tumanyako nti era abamawulire bonna wabagaana okuggyako aba BBS Fina